Jebaleko ssebo. Kale ssebo. Ye. Nawe jebaleko. Kale ssebo. Lero ng'oli musanyufu. Ndi musanyufu. Kiki ate ani aku bannaye. Kiki? Baddage. Mukazi wange Lizi yafunye olubuto. Vaawo. Yoga. Oluvannyuma lw'emyaka 3. Mumaze ne mufuna olubuto. Tumaze ne tufuna olubuto. Mukama yawe bubo yasinga. Kati ayambala maternity ward. Ssebo. Banange yenna kati ali wali. Yatandise okusesema. Mukulike bambi. Katonda mukulu. Kituufu era. Kitiibwa kya Mukama. Amiina. Era ddala. Ate bambi amagezi ge wampa gaakola. Magezi kyomanyi Masaka nkuwadde amagezi mangi. Ati ojjukira bwe nali nkunyumiza. Ne mugamba emyaka 3 gye mmaze ne Lizi nga tafuna lubuto. N'oŋŋamba nti ndabika musiba nnyo ewaka nga simukkiriza kutambula. Ntandike mutatambule. Atayaaye agende ne banne. Munange nakikola. Ntandika omuleka ng'agenda anasula mbidongo. Ng'agenda n'akubeeyo emiziki mu bitundu eby'enjawulo. Nga simukugira kale. Nga muleka ne yeeyagala. Kati ebiseera ebyo waaliyo nyegenyege. Ne muleka n'agenda mu nyegenyege okumala wiikisi 2. Kati olwakomyewo munnange nageza okulaba atandika asesema ne tugendako mu kalwaliro awo akatuli okumpi omukebera nga ali lubuto. Bannange kulika kati ogenda kufuuka sekawere. Ngenda kufuuka sekawere bannange. Nange bampita mwami Masaka taata gundi taata Keruvini. Kale kanzireyo ntandika okulabirira. Mama kali munda. Kale.